Yes, microcheck 1 2. Microcheck 1 2. So if Mose wants to arrest me, to kill me, whatever he wants to do, he can do it. I will feel the pain, but I am very sure he will follow me sooner than later. People who have been here and killed others, they all have gone. That's why he now thinks. So if Mose wants to arrest me, to kill me, whatever he wants to do, he can do it. I will feel the pain, but I am very sure he will follow me sooner than later. People who have been here and killed others, they all have gone. That's why he now thinks it is his time. Let him first count. How many generals have we ever had here? From Tito Okello, or Ite Ojok, Idi Amin, Field Marshal, and others. Where are they? Because he conducts himself as if he's the only general this country has ever seen. We have even had field marshals. So really, I will feel the pain if he abducts me and is torturing me. But I am very sure sooner than later, if I am dead, Mose will join me in the grave. It might not be one grave, but there will be, if he dies in Uganda, he will have his grave. He is the president as long as he is a president. Now his son says he cannot be summoned by court. When Parliament summoned him, he said, you crowns, I will come and arrest you. So you cannot be summoned by Parliament, you cannot be summoned by court, and you have proclaimed you can only be summoned by your father, as if Uganda is their estate. So every Ugandan should feel threatened that the rule of law, the constitution has been overthrown. It is no longer now a family rule. We are now under the rule of Mose, who can arrest, abduct lawyers who are serving him court paper. Ebigambo ebyo obiwulidde bulungi nnyo, oli ku UG Updates ebikosinzo bango otuwuliriza. Gwatama kubanga otwengako kirira wansi, waliwo ekigambo subscribe bukikoneko obeere nga otwegattako. Ebigambo ebyo byogeddwa nga byolekererwa General Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Force, yeefudde ekitalo. Abakulembeze bali ku ludda oluvuganya bagamba ono yeefudde nantagambwako, yeefudde ekitalo eri eggwanga, yeefudde ekitalo eri bannansi. Naye keekano akaseera amutegeeze nti ye tajja kumutya. Era keekano akaseera amutegeeze nti Muhoozi nawe akola atya, si yasoose, si ye mukulembeze asoose, si ye alabyeko ne ba Field Marshal, si ye Chief of Defence Force asoose, si ye Commander in Chief asoose. Bonna bazze ne bavaawo, bonna bazze eggwanga Uganda ne balirekawo. Mu bigambo bye bingenda okubeera nga nkuddiramu nga nkumenyeramenyera, nyagadde osooka obiwulirize byonna biggweyo, osooka ofunemu ky'opiikinga nga ggwe, n'oluvannyuma tubimenyeemenye, n'oluvannyuma tugende mu maaso. Naye nga sinnaba kutuukayo eyo, omwami ono gwe tuyita Honorable Ssemujju Nganda eyaliko omubaka wa Kira Municipality agenze mu maaso n'okwendeeminga Muhoozi Kainerugaba, ng'agenda mu maaso n'omugamba nti power is temporary, nti obuyinza bwa kaseera buseera. You are not God, toli Katonda. Obubaka bubadde na muliro, abusindisizza na muliro, okerekera eri General Muhoozi Kainerugaba amutegeeza amukuutire, ng'alinga amujjukiza nti mukimanyi nti obuyinza bwe mulimu bwa kaseera buseera, era obuyinza mulimu kaseera buseera, mukimanyi nti temuli Katonda. Obuyinza, power is belongs to people. Ibrahim Ssemujju Nganda obubaka buno obukambwe bwakoze nga booleseza eri General Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Force, era ng'amugamba ng'agamba njagala nkwatulira okuva ne lwaleero okitegeere Muhoozi Kainerugaba nti I'm not afraid of you. Agamba tamutidde era tamutya, era tajja kubanga asirisibwa na kutiisibwatiisibwa. Intimidation zonna zagenda maaso n'okukola tezigala kunjija ku mulamwa. Ebyo bigambo bya Honorable Ssemujju Nganda, agamba sigenda kuva ku mulamwa. Mukole bye mukola, oba mukola ki, oba mukola ki, tugenda maaso n'okuba nga tukulisizinga gavumenti. Tugenda sigala nga tunnyonnyola ensonga, tugenda sigala nga tusigala ku mulamwa, tetugenda kuwuddiisibwa.
jjukira nga we nagambye ensonga okulanda ennyo okutuuka wano ensonga zaava ku muloodi Erias Lukwago Road Mayor engeri gye yakwatibwamu mu bukambwe. Wabula bannabyabufuzi bwe ngenze maaso n'okukola research buli omu akinnyonnyola bulala, abalala bagenda mu maaso n'okuba nga bagamba nti ke bakirabe tomanya banaazuukukira awo olw'ensonga zino wammanga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yali ajja mu buyinza ngamba omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform ebbanga lyamaze nga yeesimba ku bwa presidential candidate. Bannange yakoowoola abakulembeze abali ku ludda oluvuganya abali mu bibiina eby'enjawulo baveeyo bamwegatteko asobole okubeera ng'akola ki ng'alwanyisa obutali bwenkanya obugenda mu maaso mu ggwanga. Bamwegatteko bagatte amaanyi balwanyise gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni, balwanyise Nakyemalira. Abaami bano baagaana ne baavaayo ne beesoolayo omutwe. Erias Lukwago we yava mu kibiina ekya FDC yadduka kukola akabiina ke kalala. Ensobi nnamba emu yasooka okukolebwa wabula naffe twebuuza ensonga eyamugaana okwegatta ku kibiina ekya National Unity Platform ng'ekibiina ssaawa kino okiraba kyekiina amafuta, kyekiina amasannyalaze, bannayuganda bakikkiririzaamu, ke kaseera ka transition, n'ogaana okwegatta ku kibiina kya National Unity Platform ne musalawo mu kulyetinga obubiina okuba mwagala okwegatta mu iPod okugabana omusimbi nga temulaze mwadde na kulumirirwa kwa ggwanga lyammwe olw'okuba ekibiina kya National Unity Platform tekigenda mu iPod. Nkiwaza ezo ezimu ku nsonga zaali zibalemesa okugendayo kubanga obubiina obumu kulyetingawo kulya ssente kuba kulya buli ssente za mubi wa musolo. Bambi kye bataamanya nti ekiri atabaala. Tunuulira tujjukire bulungi nnyo mu kulonda kuno kwa 2026 bagenda ne babuuza Honorable Nsereko nga wano yalina decision emu ey'okusalawo tomanya yani implementinze amaanyi ag'enjawulo ku kibiina kino ekya National Unity Platform. Yagamba mbu ye tannaba kubanga asalawo ku Mugisha Muntu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ani gwagenda okwendyosinga ku bukulembeze, ani gwe baba bawagira. Abantu abasomyeko, abantu abategeera, abantu eggwanga lyandibadde lyenyumirizaamu. Honorable Nsereko n'avaamu statement eyo. Kyakulaga nti bano abasajja tebali bumu era bagenda maaso n'okuwuddisa mmwe bannayuganda nga bo beeyisizaawo byabwe. After all omala okitegeera nti amaanyi gennyina amatono mu bantu ate munnanga alina amaanyi waaki simwegattako ne tukombayininga amaanyi. Okimanyi naawe agaali gakubuzeeko gakomawo amaanyi go. Gwe buuza Mpuuga amasannyalaze ge baafuna. Kati okimanyi anoonya n'akendo tamanyi gye kali. Mpuuga be bamu ku baafuna omukisa ne basemberezebwa amasannyalaze ne gabakoonako. Era amasannyalaze gaamukoonako Mpuuga n'afuna ebitiibwa ebitagambika. Mpuuga oluvannyuma lw'okulyamu ekibiina kye olukwe yagaana okwetonda, so singa yali yeetonze nga tayagala mugulumiza munnabyabufuzi looya mulamba yeetondera atya akakaana akakajja mu kulembeze, ekyo kye kyamusuula ku ttaka. Mpuuga singa akyali mubaka wa paaliyamenti oyo omu. Erias Lukwago yandibadde akyali Lord Mayor w'ekibuga Kampala singa banne tebamuwuddiisa, singa yavaayo ne yeegatta ku kibiina ekigenda mu maaso n'okuba nga kyagalwa abantu. Wabula bino byonna temuli kipya byengenda mu maaso n'okusomera. Robert Kyagulanyi Ssentamu yabyogera dda myaka kamaala ng'agezaako baseducinga obasendasenda naye ne mulema. Kati Mpuuga okuva eyawogebwa mu ku kibiina buli kintu kyasiba kikutuka, aguddewo akabiina kali awo kakimpatiira kugambye obubiina buno bukozi bwa bizinesi.
bandibanga babukozesa okubeera nga batagetingirako ssente eziva mu gavumenti. Ekyewuunyisa mu bakulembeze bano bonna be tuyina batono abaavaawo ne bendyusinga Robert Kyagulanyi Ssentamu ku b'obukulembeze ate nga bakiraba tebasobola, tewali busobozi bulala. Kati no wano Uganda wetukolera ensobi, gwe mukwano gwange ali eyampuliriza ne tubuusabuusa ensonga ezandigenze mu maaso n'otutuyamba n'okutujuna. Kakati nno mu direct challenge egenda mu maaso n'otusoomooza nti bannayuganda saawa zino tetusobola kwerwanako ffe nga ffe, kyekyewuunyisa. Jjukira omwezi ogwa January ng'ennaku z'omwezi 16 17 nga Robert Kyagulanyi Ssentamu twali twakava mu kulonda nga maze okudduka ku byokwerinda nga maze okuba nga batolokako ba security guards be nga maze okuba nga baddukako nga batandika okuba nga bamuyigga obuseenene. Jjukira battalion amagye aga SFC UPDF gayiibwa mu maka ga Robert Kyagulanyi Ssentamu ne gamenyaamenya ne gayingira ne confiscating ebintu ebisinga, documents byonna byonna ebintu eby'omugaso. Naye abakyala batono abaavaayo okuweerereza omukyalo ono Baby Kyagulanyi Itungo kukulusanyizibwa okwali kugenze maaso n'omukolwako mukazi wattu. Era abakyala abakulembeze bano abali mu buyinza teri n'omu yavaayo kusaasira oba nakumaakuma nakwogera ku ddoboozi ng'ekitiibwa ky'obukyala ekyo butagenda. Kati tulaba mukyala wa Lukwago Lord Mayor ng'agenda mu maaso ng'alaga nti bannayuganda tebalina bwenkanya baawe gy'ali. Omukyala ono abadde tamanyikiddwa, gwabadde tajja mu kamera, abadde teyeegatta mu byobufuzi. Kakati omulundi ogwasookedde ddala yasooseeyo nga si mu mativu n'ebyo n'engeri gye bayisizaamu bbaawe Erias Lukwago Lord Mayor. Oli ku Yugi Update Civic osinza obba ng'otuwuliza gwatanatweyungako kiri wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere nga otweyungako. Tukyagenda mu maaso. Bino ebigambo mbadde nkugamba Ssemujju Nganda yagenze okubyogera nga ali so frustrated ku kigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Ssemujju Nganda ng'agamba nti bannaayi tetuganye omutabani yaweebwa obuyinza era ayagala okulaga obuyinza obwo, ffe tetuganye, ffe weetuli tulabira generals ab'enjawulo. Era bino ebigambo bye yayogedde byadrowinze political tension okwetooloola okukwatibwa n'okusibibwa kwa former Kampala Lord Mayor Erias Lukwago. Era Ssemujju Nganda agenda maaso n'okugamba abakulembeze bonna ng'oggyeko ebifo byabwe bye balina positions, balina okujjukira nti obuyinza buli temporarily, nti obuyinza bwa kaseera buseera. Mu bifo ebyo bye batuddemu bye balina, ebifo babikozese n'obwegendereza, babikozesa ebintu eby'omugaso, kubanga bakimanye nti nno obuyinza bwa kaseera buseera era busabujectingibwa ku constitutional limits. Ekyo mulina okukimanya, si mmwe abasalawo okubeera n'obuyinza, si mmwe abasalawo okukola buli kimu kye mwagala okukola. Bino ebigambo yabyogerekezza Chief of Defence Force Muhoozi Ken Lugaba. Nga olaba omwami oli Kaguta Museveni nga bamukwasa kye bayita instruments of power omuli Uganda Coat of Arms, Uganda flag ne sword n'ebirala. Ze zimu ku instruments omukulembeze z'alina okukwata okwenyumirizaamu nti alina obuyinza bw'eggwanga Uganda. Kakati bannayuganda beebuuza, obuyinza bw'eggwanga Uganda omuntu abukulembera ali ludda wanga ate mu ggwanga nga mulimu abantu abeefudde ekitalo? Nabagamba nti Museveni ayinza okuba instruments of power yazikwasa Muhoozi Kayine Lugaba.
obuyinza mu kukyuka wabeerawo ebintu bingi nnyo ebigwawo ebyali tebisuubirwa. Abantu bangi bakwatibwa, battibwa, badetainingibwa abaali tebasuubirwa. Gavumenti ebeekeera egenda ekola ensobi buli lukya yeeyongera kunyiiza munnansi. Obuyinza ngezaako ku drawing ya kifaananyi kya buyinza nga bunaakyuka. Era Ssemujunganda asinze kuno n'abagamba power is temporary. Obuyinza bwa kaseera buseera, ate tulina ne kibayita constitutional limit. Ekyo musaanidde okuba nga mukimanya. So mulekerawo okutuntuza bannansi obakwatanga bye mwagala olw'okuba nti mulina amaanyi. Mulekerawo okuyisa bannansi mu ngeri gye mwagalamu, mu ngeri gye mwagala obbayisaamu. Bano baadde bakulembeze baffe, bakulembeze bammwe. Eggwanga balina kye balikoleddera, balina gye balituusizza. So si engeri gy'osaanidde okuba ng'obasasulamu. Erias Lukwago yandibadde asaanira kubanga aweebwa bwe kasiimo n'agenda mu retirement ye kubanga aweeredde eggwanga. Naye eggwanga lyaffe tetumanyi we lyawabibwa. Yeno engeri gye basasulamu. Ye kati mwe mwali mulowooza ki bannange nga mwalaba wano Nnaalongo omulamba Anita Amongo eyayiwawo omubiri ku buli kimu era n'okubakuumira mu buyinza Nnaalongo ono. N'abayisiza biruzi zonna, UPDF bills, simanyi sovereignty bills, zonna zibakozesa nga shield ku sayidi yaabwe. Omukyalo ono yazibateerawo naye kati ali luddawa. Mpuliddeko nti yatandise n'okubeera nga embeera gy'alimu si nnungi naye ng'ali ku house arrest. Kino nno kiba kisiigira ekifaananyi ekibi eky'ekibiina kya NRM. Teri muntu agenda kuddamu kwetantala na basemberera kukolagana nammwe. Kuba olaba owammwe Anita Amongi abakoledde buli kimu, azze abayirawo omubiri nga buli kimu kyakola laga ali nammwe. Y'engeri gye mumusasuddemu olw'okuba munoonya fame, munoonya attention eri abantu, batandika batwala ng'abazira. Abamu kiyinza obba kyabasanyula, kyabategula, naye ffe abamu kyatunyiiza bunyiiza. Newankubadde abadde mubbi ng'abbye eggwanga alimazeewo nga n'ebiteeso by'abadde ayisa tebyetaagisa, ng'afubye nnyo okulaba ng'alemeza gavumenti eno mu buyinza. Nga waakusatu ky'eggwanga Uganda tetwandiyagadde omuntu ng'oyo omukulu mu ggwanga agende maaso n'okuswalawo atyo. Kiba kittattana ekitiibwa ky'eggwanga lyaffe Uganda. Temunfuna bubi bannange. Sigenda maaso na kuwagira nteekateeka na nkola zigenda maaso na kutumbulwamu buli bwanguzi mu ggwanga lyattu Uganda. Naye buli muntu alina akaseera ak'okwejjusa. Nnaalongo Anita Amongo wabanga alina ebintu bingi bye yakola bye yasuba mu butamanya bwe, era nga n'omusango gw'okufa kwa Muhammad Ssegirinya tugumuteekako kubanga mu Parliament yalina ekifo eky'enkizi okusitoopinga okubonaabona kwa Muhammad Ssegirinya, naye teyakikola. Ogwo omusayi gugenda maaso n'omululumirako. So bano abasajja osobola obbakolera kyonna n'obayirawo omubiri. Ne after all engeri gye basasulamu bannayuganda be bamaze okukozesa yenyiiza nti abantu badde baweebwa akasiimo ne balikogonayizingibwako nga bakulembeze abaaliwo. Kale leka tubajjukire mu bubi naye nga tobatyobodde nga ggwe gavumenti ate kijja kuba kirabika bubi. Kabeera akabonero si kalungi wadde n'omulundi n'ogumu. Ebikolwa eby'ettabbu, eby'effujjo ebigenda mu maaso n'okukolebwa ku bannayuganda baabwe nga tewali ayamba. Mu biseera by'akalulu oyinza ga constitution tekkiriza kibiina na kirala kyonna kwesimbawo naddala ekya National Unity Platform, kyokka nga kyajja mu mateeka era kyaliwo mu mateeka. Kaakati
okubeera nga ekibiina kino bammemba baakyo abakulembeze saako n'abawagizi bagenda mu maaso n'okuyisibwa mu mpisa bweti kiba kivoola ssemateeka. Abakulembeze baffe ffenna tubaye tumanye amasannyalaze gava, tubaye tumanye omuntu gwe tusobola okwekwatako ne tulwanyisa nakyemalira naye twalemeddwawa, ki ekyatuviiriddeko okulemwa? Kwemanya, kwematira, tituli ba kitalo, twasoma nnyo, amateeka tugumanyi, tugategeera nnyo n'okusinga abo abali mu buyinza. Naye njagala nkutegeeze nti ng'ekibiina kya DP kimaze okuba nga kisasika, tujjukire bulungi nnyo nti aba National Unity Platform nga bayita mu kulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu baali basaale nnyo okukwata ku bakulembeze abo baalabamu omulamwa ne babasembeza mu kibiina kyabwe. Kitegeeza nti bano abantu tebeeyagalizangako bokka bukyanga ntandikwa ebaawo ey'ekibiina kyabwe, bayagala okusembeza abantu awamu, okwegatta awamu okusobola okubaako ne kibakyusa. Era y'ensonga lwaki olaba Abedi Bwanika, Mpuuga, Nambooze, ani omulala ono Nakaseke, Lutamaguzi, bonna babasembeza. Kaali kabonero akabalaga nti no bano abantu tebali selfish, omulamwa baguliko. Bo baali beemalirira olw'ensonga nti amaanyi baagayina n'amasannyalaze, naye ne basalawo balonde neyo ne bano be bamanyi nti nno bakirinamu experience, be bamanyi nti nno at least nti ebyobufuzi babigenze buziba, bajja kubeerako n'ekintu kye bateekawo ne kibakyusa. Era Mpuuga mu kukola bye yakola n'ayabulira ekibiina kya National Platform ebyaguddako wabiraba. Zaali nsonyi mu maaso ezaagaana Mpuuga okudda mu kibiina kye, ate n'atandika okugenda mu maaso ng'akyogerera amafuukuule ekyali kimuleze, ekyali kimutuusizza ku ddaala lye yali aliko. So mu byonna olwo kyengezaako okubategeeza nti ekikulu kwegatta. Mohamed Nsereko ebigambo bwe bimuvaamu birungi, nawaanayogera atya ebigambo ebirungi ebimuvaamu ssaawa zino tebikyagasa, byagasanga luli. Kati ssaawa zino kwali kusaanako ebikolwa ate nga tekinnabeera kubeera tureti eri Mohamed Nsereko, eri Mpuuga, eri abantu bano bonna batonzeho obubiina bye bagenda bwepaatiikamu olwa iPod. Bandibadde beegatta ku kibiina ekiriko amasannyalaze ne bagenda mu maaso ne beerwanirira. Kakati nno ku mulundi guno gwokka bisesa, ku mulundi guno gwokka bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya bwe tulaba nga tebalwanirira munnayuganda, era temukirowoozaako nti muli mu kulwanirira munnayuganda, muli mu kwerwaniriranga mmwe. Kati mwerwanirirako nga mmwe abakulembeze, kubanga ekigenda mu maaso n'okubalya si muntu ekiri atabaala. Kati Erias Lukwago wuuyo atemeza mabega wa mitayimbwa, ate nga n'abalala Kamaala bakyabawuuninga bajja. Kati Ssemujju ye agamba alowooza nti ekyokugamba nga naye akanga ng'azzaayo kukanga omusajja ono kijja muyambako, ekijja obbayamba kwegatta mudde mu kibiina ekyowamu ekigenda obbawa obusobozi n'enkizi okusobola okwetaawuluzaako obufuzi buno obw'ekimpatiira obwamusibira mu bbwa. Oli ku Yugi Update TV nyongera okukujjukiza kakati nno mu direct challenge egenda mu maaso eri General Muhoozi Kainerugaba ssaako ne Ssemujju. Ssemujju nganda agamba era ng'ayogera ebigambo bino ng'abyerekeza Muhoozi Kainerugaba nti nze nfeesinze ba generals ab'amaanyi ab'ekitalo, ba politician ab'amaanyi nga gwe tonnaba na kubeerawo, era n'olwekyo sisobola kubeera nga ntiisibwatiisibwa nga nkangibwakangibwa. Era n'agenda mu maaso nga insistinga ng'agamba eggwanga lino Uganda, eggwanga lino lya bannayuganda, lya bannansi, si wabula ba individual oba ba families emu abakiraiminga okuba nga be bannannyini Uganda, era ng'abantu be balina eddembe, be balina obuyinza okukweshoninga eri abo abali mu buyinza.
era spokesperson opposition politician yagenze maaso n'okulabula eri entiisatiisa ezigenda maaso nga batiisatiisa obukulembeze era ng'agamba kino bakikola nga permanent entitlement naye ba public officers be bali responsible okubeera nga bateekawo obwesigwa eri mu bantu baabwe batwala. Bino bibadde bigambo bya Ssemujju Nganda. Ebigambo bino bitaddewo ebbanja okwetooloola ebyobufuzi mu ggwanga lyonna. Eri abawagizi balaze nti ddala Ssemujju Nganda ali courage ng'agenda maaso n'okuyitisizinga ku confrontation ku statements eziririsike z'akoze ng'alumbagana Muhoozi Kainerugaba. Decision eno teba mbi naye woba ogimaze ozzaako ki? Awo oyitira ab'omukago bolaba amaanyi gye gali n'odduka n'obeesimbako ne musobola okubeerawo embeera gye muteekako. Oli ku Yugi Updates TV, nyongera okujjukiza gwe atanatweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere nga otweyungako. Kakati nno ebigambo bino bimu ku bigambo ebibadde ebya Honorable. So if Muhoozi wants to arrest me, to kill me, whatever he wants to do, he can do it. I will feel the pain, but I am very sure he will follow me sooner than later. People who have been here and killed others, they all have gone. That's why he now thinks it is his time. Let him first count. How many generals have we ever had here? From Tito Okello, Oite Ojoko, Idi Amin, Field Marshal and others. Where are they? Because he conducts himself as if he's the only general this country has ever seen. We have even had the field marshals. So really, I will feel the pain if he me and is torturing me. So if Muhoozi wants to arrest me, to kill me, whatever he wants to do, he can do it. Agamba Muhoozi waba ayagala okunkwata okunzita kyonna kyonna kyayagala okunkola. I will feel the pain, but I am very sure he will follow me sooner than later. Agamba ajja kuwulira obulumi oluvannyuma lw'ebyo byonna byonna ng'amaze bimukola naye ate era ajja mugoberera nawanaabera amusse yonna gy'anaalaga. Muhoozi Kainerugaba akimanye nti naye waakumugoberera. People who have been here and killed others, they all have gone. Nti abantu bonna bonna ababadde ab'amaanyi bannabyabufuzi abasse bannaabwe abalala ababaddewo bonna bonna tulaba nga bagenzi tewakyaliwo n'omu. Bonna baafa dda baggwaawo. That's why he now thinks it is his time. Let him first count. How many generals have we ever had here? From Kati agamba olw'ebyo byonna byonna Muhoozi alaba nga ke kaseera ke era nga bwe budde bwe wabula alina okulowooza ennyo nga tannabaawo bameka ba generals ababaddewo bameka ba field marshals ababaddewo. Kitegeeza balabye ekimala balabye ab'ekitalo n'okusinga ye. Buno nno obubaka abaddeko Honorable Ssemujju Nganda agezaako bba nga aboolekeza Muhoozi Kainerugaba. Obusungu bungi entabwe Nagambye we yava. Entabwe yava kubanga Muhoozi Kainerugaba yagenda maaso n'okubeera nga atwala responsibility okubanga ayita ku kibanja kye ekya Twitter n'ateekayo obubaka obugenda maaso n'okutiisatiisa n'okulabula Honorable Ssemujju Nganda sako ne Leader of Opposition Joel Ssenyonyi nti bebamu ku bali ku lisiti ye abaddako okuwambibwa oluvannyuma nga amaze okuwamba yaliko Lord Mayor Erias Lukwago w'ekibuga Kampala ng'agamba addizaako Ssemujju Nganda sako ne Leader of Opposition. Kakati terunnaggwa tukyabatolinga n'ebigambo atakulekera nawe tomulekera. Muliriza. Tito Okello, Oite Ojoko, Idi Amin, Field Marshal and others. Where are they? Akumentioningire n'agaba Idi Amin, Obote, Tito Okello bonna ba field marshal ababaddewo bali luddawa. Osobola batusongerako gye bali tebaliiwo. Naye nabo emmundu baziina, amagye baagayina, amaanyi baagayina. Bali basobola okukomandinga. They had the decision making nga basobola okusalawo ti speaker akwatibwe gundi akwatibwe nga basonga mu busonzi naye kati bakyaliwo. Kino kyabagamba nti obuyinza mulina okimanya nti bwati buli temporarily era bubeesingibwa ku constitution eziri limited mu Uganda wano. Wuliriza. Because he conducts himself as if he's the only general this country has ever seen. We have even had
nti ebino bigambo bibagamba olw'ensonga nti ndabanga Muhoozi Kainerugaba yeetwalanga genero yekka yekka eyali abeddeko ku nsi kuno ate nga tulabye bajenerali bangi nnyo si yasoose. So really I will feel the pain if he abducts me and is torturing me, but I am very sure sooner than later if I am dead Muhoozi will join me in the grave. Agamba ayinza okuncunya, ayinza okunkwata, ankube, anzite, bijja kunnuma era nja kuwulirawo bikijja kunkosa. Naye mu bwangu ddala nga maze okunzita, nkimanyi bulungi Muhoozi yabaddako okungoberera. Ng'agamba tuyinza obutaba mu ntaana emu. Naye yonna yonna gy'anaaba aziikiddwa ajja kubeera mu ntaana era naye akimanye. Tulabye ba commanders, ba field marshals ab'enjawulo nabo bawese bafudde so naye teyeeyibaala. Buno obuyinza obumulimbalimba bwa kaseera buseera. One grave, but there will be, if he dies in Uganda, he will have his grave. He is the president as long as he is a president. Now his son says he cannot be summoned by court. Ssemujju Nganda agamba omuntu yekka yekka atasobola kubeera ng'asamonalingibwa, kuyitibwa, kutuuzibwa na kubuuzibwa n'akataano yandibadde omukulembeze w'eggwanga. Era Muhoozi Kainerugaba ssebe ali mutugamba nti omuntu yekka asobola omuyita omukangavula ye kitaawe Mwami Yoweri Kaguta Museveni. When Parliament summoned him, he said, you clowns, I will come and arrest you. Tutujjukira bulungi nnyo Parliament w'eggwanga Uganda we yali emukoowola ndowooza gwali mwaka gwa 2025 ng'emuyita ebimutuuzeemu. Parliamentary Committee Board yatuula jjukira bulungi nnyo n'esamulalinga Muhoozi Kainerugaba teyalabikako. Wabula yasindikayo omwogezi deputy era eyali atwala akakiiko mu Parliamentary Committee yasalawo olukiiko alusazeemu ng'agamba bagenda kuprospondinga era agenda ategeeze mukama we Muhoozi nti gwe twagala mu House abeere ng'abitebya gwe tojja sobola kunnyonnyola bigambo bye. Wabula Muhoozi yali amaze okuba ng'ayitamu ng'amaze dda n'okuba ng'ayitiramu ddala nga yagenze dda Buziba ng'ali wabweru w'eggwanga ng'agamba bino bijja kungwa nkoto. Wabula we baamukoowoola ng'amaze omutuusaako ekipapula ekimuyita yabagamba tagenda kulabikako mu maaso gaabwe kubanga ye tasobola kulabikako mu maaso g'abaddiikuula. Wuliriza tukyagenda mu maaso. So you cannot be summoned by Parliament, you cannot be summoned by court, and you have proclaimed you can only be summoned by your father, as if Uganda is their estate. Agamba teeberezaamu omuntu agamba tasobola kubeera ng'akoowoolwa na Parliament, tasobola kubeera ng'akoowoolwa na kooti tesobola muyita, era ng'agamba nti omuntu yekka asobola okumuyita ye kitaawe Mwami Yoweri Kaguta Museveni ng'alinga agamba nti no lino eggwanga lifugwa famire emu. Eggwanga lyonna lirina salibwawo famire emu eya Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Bino ebigambo si byange, si bya mukutu guno, wabula bigambo bya abaddeko MP wa Kira Municipality Honorable Ssemujju Nganda. Wuliriza. So every Ugandan should feel threatened that the rule of law, the constitution has been overthrown. Era ng'akubiriza eggwanga ng'agamba ke kaseera buli munnansi, buli munnauganda atandika okuba ng'atiika ng'atya nga waali akankana kubanga constitution y'eggwanga yasuulibwa dda tekyatambulirwako. It is no longer now a family rule. We are now under the rule of Muhoozi who can nti luli tubadde ku family rule naye kati mukimanyi tetukyali ku family rule naye kati it's a rule of Muhoozi Kainerugaba. Rest abduct lawyers who are serving him court paper. So if Muhoozi wants yeegulidde omuze ogw'okuba nga agenda mu maaso n'okubeera nga awamba bannamateeka bagenda maaso n'omukoowoola n'omusamunalinga awo bagezaako okuba nga atagetinga. Kitegeeza ki? Nti obuyinza bubeera mu muntu omu. Kitegeeza General Muhoozi Kainerugaba aba amaze okuba nga yeetikka obuyinza. Kakati nno okujjukizaako gwe mukwano gwange ali eyampuliriza, si Honorable Ssemujju Nganda yagenda mu maaso n'okomplaininga ku nsonga eno. Mu kubawooninga babalabula ne Joel Ssenyonyi, leader of opposition. Era Muhoozi Kainerugaba yatuuka ku extent egamba nti ayagala kubeera nga alonda
aweebwa omwaganyi okulonda leader of opposition abeere ng'ava mu kibiina kye ekya Patrick Ligi Uganda era n'agamba Kabanda abwikule ebitabo butye bayinza okuggyako leader of opposition ne kitegeereka nti nno Muhoozi Kainerugaba ayagala kujja alamuza ofiisi ya leader of opposition agyetaaga era olutalo olubadde lugenda mu maaso ku social media olwa leader of opposition kyako ne Muhoozi Kainerugaba ne lubadde terunnaggwa era nga Joel Sonyonyi agamba nti balina kye bafumba kye baagala okunteekamu oba ekyobutemu oba ekyobutujju basobole nange okunkwata n'ebingi bye bakoze bye bafumbye obuli bw'enguzi buli kimu basobole okunkwatiramu ne bavunjika nga bisiridde byonna byonna bye bafumba kati agamba naye tagenda mu maaso nakubanga atiisibwa tagenda kubeera nga atiisibwa bagendagenda mu maaso n'okubeera nga boogera ku ebyo gavumenti byegenda mu maaso n'okukola ebikyamu oyo Joel Ssenyonyi kansooke mukuweeko n'oluvannyuma tuneeyongerayo kati bingi byempuliddeeyo nti bakyageza meeting zituula baagala okungatta ku fayiro ezimu kati ng'ey'ebutambala ey'obutujju bannaffe abo babalanga ate nga si bituufu oba fayiro endalalala mbiwulira bingi naye nze naye tebintiisa bwe twogera ku nguzi ne batandika okufumbafumba banoonyereza Ssenyonyi ono naye kati munoonyerezeeko oba waliwo enguzi banoonyereza paka baakoowa so kati ne bino bye bafumba bajja bifumba paka nga bisiridde kubanga tewali kye bajja kunzuulako kyamu tegulina kubeera musango era ne bannaffe abali mu makomera baliyo lwa kwogera mazima so kati ne boonoojweteka ne bwokola otya tujja sigala nga tutuukiza obuvunaanyizibwa bwaffe sibeera mu kutya kitamba nga mmanyi nti kyendiko kyekituufu twali ku nsonga y'enguzi ne tugiremerako ne batutiisatiisa tukola ebintu ebya buli kika naye ne tulemerako era tutuno weetuli so ebyokusoomooza bibeerangawo buli bw'osalawo okuyimirira ku mazima n'olemera ku nsonga ezimooza kujja kubeerawo era olina okusuubira bw'otakusuubira leero oba oli awo batukola kyoteekeddwa kukola erawo abatiisatiisa babeerawo neffe weetuli ate nze ekyomukisa omulungi nzikiriza nti Katonda wange avunaanyizibwa ku bulamu bwange so si muntu so wendi era tujja sigala nga tuweereza nga gavumenti eno tugirondoola gavumenti by the way erina okukimanya n'abakulu abenjawulo abali mu gavumenti bino bye tukola okulondoola ne tugamba kino kikyamu mulekeraawo kubba ssente y'omusolo mulekeraawo okutulugunya abantu mulekeraawo okutiisatiisa abantu mulekeraawo okutta abantu buvunaanyizibwa bwaffe ffe tulinga thermometer okulondoola gavumenti kati kino kyokola kikyamu gavumenti bino ebintu erina bitwala mu mutima omulungi nti tubagambyeko kino kikyamu bakitereeze lwaki oba toyagala kutereeza ambako ate kakati n'onyiiga ennyo anyway ffe obuvunaanyizibwa bwaffe butuweebwa ssemateeka era butuweebwa Uganda tujja sigala nga tutuukiza obuvunaanyizibwa bwaffe ono Muhoozi byakola mu M7 ne banno bitambulira ku mateeka bino si bye byabatwala mu nsiko bino tafiire byayogerako kubanga yakikkaatiriza nti aba Directorate of Crime Intelligence ekulemberwa General Christopher Damulira batta abantu extrajudicial killings era n'alabula amuddira Professor Ephraim Kamuntu bino bimwalwanirira bye byabatwala mu nsiko lwaki ono mutabani wammwe temumukomako obumenyi bw'amateeka tebukosa ffeffeka abali mu opposition era bayimbibwa abantu abamu nga tebakwatako nnyo esi wa kibiina kyange oba ki oba oli abo alina naye kati buli omu atandise okukiraba nti tedda buno obumenyi bw'amateeka kakati bannamawulire nabo bakubibwa abakulembeze b'amadiini nabo bawambibwa mujjukira Father Ssekabiro w'e Masaka ne baamuwamba tewali ali seefu kanalayo Muhoozi yatiisatiisa ne bannamawulire ndowooza tayagala mwogere ku nsonga zino muziripootingeko naga NTV ne Daily Monitor nzija nja kubaggala kati tayagala kutiisatiisa tubeere mu kutya n'aba NRM nabo tebali seefu palamenti nga tutudde wiiki ewedde
nayogera ku mbaka wa NRM Margaret Etiru mbaka omukyalo wa Muria naye yatwalibwa ne wayitawo ebbanga nga tewali amanyi mayitirege naye wa NRM ekikulaga nti nammwe aba NRM abalowooza nti muli safe temuli civil society bonna abalaga nti temulina kye muŋŋamba. Wano akakiiko ka paalamenti kamusamuninga aka defense n'agamba mmwe basiru mmwe nja kujja mwenna mbasibe. Akakiiko ne katya ne sipiika yaliwo mu kaseera ako n'asirika. Kakati awo we tutuuse mmwe aba NRM abalowooza nti muli safe yagamba nti mmwe n'abayisaamu awo eggaali n'abavumaavuma ng'anyiize. Kakati mmwe kyekiro balowoozesa nti mmwe tayinza kubawamba nga munyiiziza mulowooza bino biri ku ffeffekka ab'opposition. So ebintu bino bigenda mu maaso mu bumenyi bw'amateeka. Of course ba Eddie Mutwe baawambibwa n'abalala bangi bali mu makomera, ba Alex Waisa Mufumbiro, Dr. Kiza Besigye bakyamulanga kubanga tajagala mugumya naye yawambibwa ne kaakano taleetebwanga mu kooti, amayitirege tegamanyikiddwa. Waliwo omwami omulala bamuyita Amos Lwangomani, ono alina oluganda ku General Kahindo Tafiire, ono naye yawambibwa emyezi egiwerera ddala giyise, tebamuleetanga mu kooti, ali eyo bali mu kumutulugunya. Ndowooza ensonga lwaki General Kahindo Tafiire kati ayogera ku bintu bino, kuba naye alina obulumi ate ng'abimanyi bituufu, kubanga alinayo obuwe, tabiwulira buwulizi naye alinayo obuwe. Christopher Godi abamu gwe bamanyi nga King Zare, oyo naye yawambibwa ennaku z'omwezi 21 April ne kaakano taleetebwanga mu kooti, tatwalibwanga mu kooti. Bwe twava mu kalulu ka 2026 akakaggwa mwalaba engeri gye kayisibwamu omukulembeze ow'ekitiibwa Kyagulanyi ne famire ye neerumbibwa ne bayisibwa obubi. Ebintu bize bibeerawo bino. Kakati ku Mande mwalabye Kanso Elias Lukwago balumbye amaka ge ne bamuwamba. Muhoozi n'avaayo nti ono nze mulina mu basement. Abamu ne bagamba nedda byakusaaga n'abalaga ebifaananyi. Embeera eno tetulina kugikkiriza kusigala ng'etambula bweti. Manyi ani gwagenda kukima. Muhoozi akola effujjo erya buli kika. Alinga omwana omanyi abaana b'abagagga batera okubeera n'effujjo. Kati bw'omuwa ku buyinza oba oli awo bw'atasobola ne kiyitirira. Kati ne Muhoozi bw'ati bw'ali mu kweyisa. Ate nga ffenna ensonga eno erina okutukwatako. Mwai Museveni yagamba nti kino ekisanja kya buteebaka, kisanja no sleep. Era n'agamba ababba ssente y'omuwomusolo, abakulembeze abatafa ku bantu ajja kubasiba. Ssebo Mwai Museveni ono mutabani wo abantu avudde ne ku ky'okuba nti tabafaako, abatulugunya, abatta. Ye kennyini akikkiriza yagamba nti yatusa 22 basapoota ba NUP n'abalala tujja. Ono ogenda mukolako ddi bw'oba ogamba nti eno kisanja no sleep. Twagala bumenyi bw'amateeka babba ssente y'omuwomusolo. Waliwo obumenyi bw'amateeka obusinga okutwala obulamu bw'abantu, kubanga bobba ssente zaabwe zirina okukikyamu era balina okuvunaanibwa. Naye kaakati ono ye abattabuzi tatutte ssente zaabwe zirina kuzimba malwaliro, nguudo naki. Bw'abawamba n'abatulugunya n'akola effujjo erya buli kika. Ono mutabani wo yali waggulu w'amateeka. Ebitongole nga Uganda Human Rights Commission of course bisirise ku nsonga zino, oba oliawo nabyo biri mu kutya. Muhoozi bwe yawamba Eddie Mutwe, aba Uganda Human Rights Commission ne bawandiika ebbaluwa. Twabalemerako tebawandikira ebbaluwa naki ne bawandiika ebbaluwa ne bamugamba amute ate Eddie Mutwe.
n'abagamba mwe nno saagala kummanyiira nammwe nja kubakima ne batya. Ekyo kitongole ekiri mu ssemateeka yaffe. Tulabye